Nkwaniriza masukulumu gaffe ag'olunaku olwaleero essaawa ziweze 3 olunaku lwa mukaaga. Ndi Kalungi Betty ngenda kubeera ne munnange Lukyams Isaac ku lw'abannaffe abategeera olulimi olw'obubonero. Katusooke tulabe ebikulu ebiri mu galeero ate tukomewo tugakutuuseeko mu bujjuvu. Ebikulu mu masukulumu. Afande, wamesema wanakuja wako njiani Ensasage egwiridde ab'e Tanzania abantu abasoba mu 6 bajiridde muliro nga basena amafuta okuva ku kimotoka ekyagudde. Visa zituze mabega. Speaker Rebecca Kadaga asabye amawanga ga Africa gajjewo visa ezifuukidde abasuubuzi ekyambika. Mwebulirire ku tteeka ly'Omukama mwekkaanye bye musomye bye mba mukkiriza. Abasoba mu 15 bafunye obusaaseredooti Ssaabasumba abakuutidde okuweereza n'obwesimbu. And professional values. Kuna namna wanaendesha maneno yao. Please follow that. Mukuume empisa abajasi ba UPDF abagenza okwetaba mu gy'amagye bakalatiddwa. Nyongera okwaniriza masukulumu gaffe ag'olunaku olwaleero era kangatandike n'abantu abakunukiriza eyo mu 6 abafiiridde mu muliro bwe babadde bagezaako okusena amafuta okuva ku kimotoka ekigudde era nga bino byonna bibadde mu ggwanga erya Tanzania. Katubirabe. Enjege eno egudde ku kyalo Morongolo mu ggwanga lya Tanzania era abantu 6 be bagambibwa okuba nga bafudde so nga 7 baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Ekyalo wabadde enjege eno kyesudde kilomita ng'ebikumi 200 okuva mu kibuga ekikulu Dar es Salaam. Era bano abafudde babadde bakuŋŋaanidde ku kimotoka ekibadde kigudde okwesenera ku mafuta ag'obwereere nga basinga ku bano babadde bakutte ebidomola ssaako baketi ng'olubadde okutandika akaseera mpawe kaaga ekimotoka ne kibwatuka omuliro ne gubuna ekifo kyonna. Ebifaananyi ebikwatiddwa biraga nti egimu ku mirambo ssaako ebitundu by'ekimotoka omuliro n'abantu abagezaako okudduka okutaasa obulamu bwabwe. Afande, wamesema wanakuja wako njiani Watu wanaungua, ni ajali kubwa sana ya moto. Gavana w'ekibuga kya Morongolo Tanzania Stephen Kabwe ategeezezza nti abantu 6 be babadde bakafa n'abalala 7 ne balumizibwa wabula omuwendo guno bagusuubira okweyongera. Ye omuduumizi wa poliisi mu kitundu kino Wilbrod Mutafungwa agamba nti tebayinza kukakasa muwendo mutuufu ogw'abantu abafudde. Ate omusawo mu ddwaliro erimu ayogedde ku mbeera abantu abaddusiddwa mu ddwaliro gye balimu. Unfortunately, fire broke out and burned a lot of people. A lot of people have lost their lives in this incident, over 57. We are continuing to follow up on the items burned and businesses so that we have a conclusive number of those perished, but so far we can confirm 57 are dead. Poliisi egamba nti abasinze okufa babadde bavuzi ba boda. Kitalo nnyo olw'abannaffe abo abafiiridde muliro. Ate ye Speaker wa Parliament Rebecca Alitwala Kadaga asabye amawanga ga Africa okulowooza ku ky'okuggyawo visas eri abantu b'amawanga gano kibanguyize okukola obulungi emirimu gyabwe nga tewali kutaataaganyizibwa kwonna. Passport ya Africa eyitibwa Standard African Passport eri mu kubagibwa. Speaker agamba teyeetaagisa ng'ekyetaagisa kyokka kwe kuggyawo visa. Nabyo katubirabe. Omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Alitwala Kadaga yasinzidde ku mukolo gw'okuggalawo ensisinkano y'abasipeeka ba Parliament okuva mu Africa eyabadde mu ggwanga lya South Africa n'asaba amawanga ga Africa gonna okulowooza ku ky'okuggyawo visa kyanguye ku ntambula z'abantu ssaako ebyamaguzi mu mawanga gano. Speaker Kadaga agamba passport ya Africa ey'awamu teyeetaagisa ng'abantu kye beetaaga kwe kuggyibwawo kwa visa okusobola okutambula nga bwe baagala okwetooloola Africa. Request in addition the facilitation of free movement of people through issues of African passport. Honorable Chair, I think what we want is a removal of visas.
the visa requirements. I think we are interested in the removal of visas rather than issues with the African passport. Amyuka omubaka wa Uganda mu ggwanga lya South Africa Kintu Nyago naye asinyiza ku bukulu bw'okuggyawo visa eri abantu mu Africa. Africa efuuke akatale akawamu kitegeeza nti munnayuganda ajja kubanga agenda atambula kyere ogenda okusuula mu nsi ezituliraanye n'endala eziri ewala Nigeria, Congo visa bakirowoozeeko zibeere nga zivaawo kiyamba abasuubuzi n'abantu abalala batambula mu Africa abantu ab'Africa. Speaker agambye nti abantu mu Africa okuba n'eddembe okutambula nga bwe baagala okuva mu ggwanga erimu okuddamu ddala nga tebakozesezza visa kijja kuyamba okutumbula ebyenkulaakulana n'ebyobusuubuzi ku ssemazinga wa Africa. I want us to have a removal of visas. That's what would be meaningful to the people of Africa. If we don't allow the people to move, there's no point in having a continental free trade here. So the issue of free movement of people on the African continent is very, very paramount. And I would like to ask our heads of state to address it quickly so that we realize the objectives of the continental free trade area. Ye Ambassador Rosette Nyirikendi Katunje era nga ye muwi w'amagezi eri ssentebe w'omukago gw'obuvanjuba bwa Africa Mossi Faki era nga yamukiikiridde ku mukolo guno ogw'abasipiika ba Africa bonna agambye nti ddala kituufu weetaagawo ekintu ekinaggumiza enkolagana mu mawanga ga Africa gonna. Tulina okuteekawo enkolagana etegeerekeka ekwatagana n'amawanga gonna g'omu nsi mu kitundu kyaffe ekya Africa nga tuyamba abasuubuzi bonna mu ngeri yonna nti basobola okutambula mu mawanga amalala ne batunza ebintu byabwe oba nabo ne baleeta ebintu okuva mu aga amawanga ne babitunza mu nsi zaabwe. Kadaga akukkulumya olw'emikago egitali gimu egisangibwa mu mawanga agamu egikugira abalala okuyingira n'okwetaayiza mu mawanga agamu. Multiplicity of regional economic blocks that we have on the continent which are hampering our work. But I told them that, interestingly, the African Union itself is trying to create an additional block of the Horn of Africa. We pay subscriptions. If you're going to pay subscription to 4 regional blocks, I think it's costly to our economies. Minister w'ebyobulimi n'obulunzi kuno Vincent Bamulanga Kisempejja naye ku nsonga eno aliko ebirungi byagirabamu ng'okwanguyirwa okufunira ebirime bya kuno akatale mu mawanga ga Africa amalala. Omuntu kimuyamba nti bw'oba ogenze kati eggana Passport ya Africa mu kiseera kino ekozesebwa abakulembeze n'abakungu abamu ng'esuubirwa okubuna Africa yonna omwaka ogujja wabula kitegeerekese ng'okubeera ne passport zino mu kiseera kino tekigaana muntu kusasula visa ekintu abamu ku bakulu mu African Union kye bagamba nti kiyinza okuzingamya enkulaakulana mu Africa naddala akatale akawamu akabindabinda. Shamim Naiga, Delta TV, Amasukulumu. Webale nnyo Shamim Naiga. Ate Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizitoranga yennyamidde olw'ettemu erisusse mu ggwanga saako n'obwavu obukudde ejjembe ensangi zino era mu ggwanga byagamba nti bireeseewo obunkenke obutagambika mu bantu. Ono okwogera bino abadde akulembeddemu ekitambiro kya Misa ku Lutikko e Rubaga era nga abadyankoni 15 basobodde okufuna obuseseredooti ate nga bo abaseminaaliyo 12 nabo ne basobola okufuna obudyankoni. Katubirabe. Libadde essanyu jjereere ku Lutikko e Rubaga abadyankoni 15 badde bafuna obuseseredooti wamu n'abaseminaaliyo 12 nga bano nabo bafunye obudyankoni ng'ekitambiro ky'emmisa kino kikulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizitoranga. Wasoose omukolo gw'okufuna obudyankoni mu baseminaaliyo 12 nga bano baweereddwayo eri Omukama mu butongole. Nga bawa obudyankoni buno Ssaabasumba Dr. Cyprian Kizitoranga abaddeko entanda enkulu gy'abasibiridde. Ekigambo kya Katonda kimwaniriza nga muli basanyufu mukyuse ku bantu bonna mwebulirire ku tteeka ly'Omukama mwekkaanye bye musomye bye mba mukkiriza. Oluvannyuma wazza omukolo gw'okuwa abadyankoni 15 obusaseredooti. Abafunye obudyankoni n'obusaseredooti olwaleero bonna baatudde mu butongole era bwe batyo ne beeyala wansi ng'akabonero akalaga obuwulize obukkakkamu n'okubakuza bwe batyo era ne basabirwa Ssaabasumba Lwanga. Weze ne Katonda ekitambiro
Amina. Omukolo gw'okubambaza ebyambalo byabwe abadyankoni wamu n'abasaseredooti gweguzzeeko ne waweebwa ebintu ebyenjawulo bye bagenda okukozesa mu buweereza bwabwe nga muno mwe mubadde n'envanjiri nga abasaseredooti basiigiddwa omuzigo mu bibatu byabwe wakati mu ssanyu y'abazadde baabwe. Mu kitambiro ky'emmisa kino eky'okuwa abadyankoni wamu n'abasaseredooti obukulu, Ssaabasumba w'essaza ekkulu ery'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga abakubiriza okubeera abamalirivu mu buweereza bwabwe. Omukama abayisi buli omu amuyita yekka era buli omu yeddiramu yekka bwe n'ababuuza wano ebibuuzo buli omu ajja kweddiramu yekka si mulala amuddiramu kubanga omukama mu bunnaddiini mu busoosolooti atuyita kinoomu. Ssaabasumba Lwanga era abasabye babeere kyakulabirako eri abakkiriza bw'ati era n'abasaba okufaayo ennyo okutukuza abantu wamu n'okubaliisa ekigambo ekitukuvu. Bwe tufuuka abasosodooti tufuna erinnya eppya ne batuyita bakristo abalala alter Christus mu ngeri emu ne tuba tusaanidde okubeera endabirwamu ya mukama waffe Yesu Kristo. Ku mbeera eri mu ggwanga, Ssaabasumba Lwanga yennyamidde olw'ettemu wamu n'obwavu obususse mu ggwanga nga bino bireesewo obunkenke mu ggwanga wamu n'enkulaakulana okuziŋŋama. Twongera okusabira eggwanga lyaffe lino omukama atuddiza emirembe n'enkubeera n'omulanga gavumenti ekole kyonna ekisoboka okulaba nti ebikyamu ebyo bigololwa. N'enkubeera n'omulanga abo bonna abalina emitima emibi egituusa obabe ku balala mu bubbi mu ttemu n'ebirala bannange mweddeku. Ssaabasumba Lwanga era ayanjudde kaweefube ekibiina ekigatta bannaddiini mu ggwanga ekya Inter-Religious Council bwe kigenda okutandikawo okutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okusobola okusisinkana abantu okufuna ebirowoozo byabwe ku mbeera eri mu ggwanga. Mwe tuli abakatoliki, abakristaayo, aba Church of Uganda, abamu ku balokole, aba Seventh Day ate n'abasiraamu twasaba gavumenti okusinziira ku mbeera eyo abantu tubawulize kuba byonna mu palamenti bituukayo. Kaakano gavumenti netukkiriza twatandise ekitibwa National Dialogue era ng'abali mu kyaki ezo zenjogeddeko bajja kutuuka mu bifo ebitali bimu. Abafunye obudyankoni bwe bane ba Brian Mayiga kati omugenzi ng'ono yaziikibwa ku bbalaza ya Ssabbiiti eno era nga banne bamujjukidde nga bamusabira omukama amulamuze ekisa. Naffe tugenda kubasaba musirikiremu eddakiika ntono nnyo asineeyongerayo tujjukire muganda waffe. Ayi mukama mwekimula kitaggwaawo. Mu kitambiro ky'emmisa kino kyennyini Ssaabasumba Lwanga era wasomesereza abagole empagi 7 ez'obusaseredooti nga mu zino mwe muli okubeera obumu obuweereza obulungi mu buli mbeera yonna. Carol Nakibuule, Dot TV, Amasukkulumu. Webale nnyo Carol Nakibuule muyogeyoge bannaffe era tusaba omwoyo gw'omugenzi Reverend Mayiga omukama agulamuze kisa. Bwe tweyongerayo bannabyabufuzi balaze obwennyamivu olw'obutali butebenkevu mu ggwanga naddala mu kaseera kano nga beetegekera okugenda mu kalulu aka 2021 okusinziira ku mubaka w'ekibuga eky'Emukono Betty Nambooze Bakireke agamba nti wandibanga waliwo akakundi k'abantu abamenyi b'amateeka nga bano be batandise okukaabya bannayuganda akayirigombe. Katulirabe. Okuwamba okutulugunya n'ettemu erisusse ennyo ensangi zino byogeza bannayuganda obwama nga n'abamu kibalowoozesa nti kyandibanga kigenderere wabula ab'ebyokwerinda bibasuza tebeebase era bawera nkolokooto nti kagwake keetonnye bakubirinnya ku nfeete. Ebikolwa ng'ebyokutta abantu bituukidde mu kiseera nga n'ebyobufuzi bitandise okukwata akati olw'akalulu aka bonna aka 2021 akabindabinda era wano bannabyabufuzi ab'enjawulo bagamba nti abantu abafa mu ngeri etategerekeka kyandibanga kigenderere olw'ensonga ez'ebyobufuzi. Mujjukire nti bwe tunaamalirako omwaka guno ebyobufuzi bigenda kuba omuliro gukutte kakati abantu batandise okweraliikirira babakwata bababuzaawo lwa byabufuzi ate n'enkola eno aba security gye bakola ne bakwata omuntu nga tebamututte ku poliisi
ne bamubeera naye okumala wiiki ne balyoka baga nti ate tumutadde ku poliisi eri. Ekyo nakyo si kirungi. Okusinziira ku mubaka wa munisipaali y'e Mukono Betty Namboze Bakireke, ebigenda mu maaso mu ggwanga bimulowoozesa nti waliwo akakundi k'abantu abagenda batta abantu olw'ebigendererwa eby'enjawulo. Ndaba nga waliwo organized crime. Oluusi kubanga olaba n'ekisa omuntu nti abantu ne bajja ne batta omuntu ne batwala boda nga bagenda gitunda mitwalo 7 oba miliyoni 1. Olaba nti ezo sente zaalitisiza omuntu ate ne mabega eri basse n'abantu nga tebalina na kye bamututteko. N'olwekyo nze ndowooza gavumenti ekyagaanye bugaanye okukkiriza nti ekitta abantu kino ekiri mu ggwanga kirabika kiriko ensonga endala. Ate ye yaliko omubaka wa Makindye East John Simbwa. Ebyogerwa abiise byabufuzi kyokka n'ategeeza nti ebyobufuzi byandirinzeeko kubanga n'essaawa eno tewali bubonero bwa nkukunala bulaga nti akalulu ka bonna aka 2021 kanaabeerawo. Ng'eggwanga tirinaba kubeera lyetegefu bulungi. Ng'eggwanga newakubadde bannabyabufuzi bo abali redo okuzanya ebyobufuzi 2021 batandise olugendo lwabwe naye ng'eggwanga tirinaba kuteeka ekisooka wabula kati omwaka gumu n'ekitundu naye abantu bannayuganda bagenda okwetaba mu kalulu tebamanyi na lunaku ki lwe bagenda kulonda. Bino bwe bijjidde ng'ebitongole bikuuma ddembe bikyayongera okutema empenda okulaba nga bikuuma bannayuganda n'ebyabwe era nga wano bagunjawo n'eggye ekkuuma byalo liyita erya LDU n'okuteeka kamera enkesi ku nguudo okwewala embeera y'ekyatto omwami nakimanya nti lwaki teyayogera. Mike Mutebi, Delta TV Amasukkulumu. Webale nnyo Mike Mutebi. Ate bo abayisiraamu abalina obusobozi bonna mu ggwanga bakubiriziddwa okusala ebisolo olunaku olw'enkya nga bamaze okusaala era n'ennyama bagigabire abantu nga tebasosodde okusobola okwongera ku mpeera zaabwe. Sheikh Muhammad Nsereko Mujahidi yakubiriza abayisiraamu mu kafubo k'abaddemu n'omusasi waffe. Ate mu ngeri y'emu Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi owookubiri naye ayagalizza abayisiraamu bonna mu ggwanga Idi ennungi. Wabula ate ekiri e Mecca abalamazi ab'enjawulo basiibye ku lusozi Arafa nga basinza omutonzi era ng'eno gye bagenda okukomekkereza emikolo gyabwe egya hijja. Katubirabe nabyo. Olunaku olw'enkya zigenda kubeera ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa Dhulhijja okusinziira ku kalenda y'Obuyisiraamu era nga luno abayisiraamu kwe bajaguliza Idi enkulu. Bino bye binaabeererawo nga abagenze okulamaga e Mecca nabo basala ebisolo oluvannyuma lw'okumaliriza emikolo gya hijja omuli okulinnya olusozi olwa Arafa. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gye yaweera kutuba ye yasembayo era abantu abali eyo mu bukadde obubiri be beetabye ku mukolo guno omubeera abayisiraamu abava mu mawanga ag'enjawulo era bano gye banaava badde Mina okukasuka amayinja agagoba sitaani eyayagala okukema Nabbi Ibrahimu aleme okuwaayo omwana we bwe batyo beetabe mu kusala ebisolo. Ne mu Uganda ko n'amawanga amalala oluvannyuma lw'okusaala swala ya Idi abayisiraamu abeesobola baakusaddaaka ebisolo okwenogera ku mpeera ng'akalombolombo ak'okujjukira jjajjaabwe Ibrahimu alayhi salaamu eyali asazeewo okusala mwana we Ismaili ng'akabonero ak'obuwulizi eri Katonda we. Ettonda erisooka okutonya ku ttaka Allahu subhanahu wa ta'ala awo wennyini n'akusonyiwa n'osonyibwa. Ettonda eriddako n'abantu nabo ne bakola kino bagattibwa ku ggwe okuba nti nno osonyiddwa. So omuntu bw'aba ng'asaze nga tagasse ku Allah tabaraka wa ta'ala wala ng'asaze n'omutima gwe mutukuvu Allah amusonyiwa ebyo byamusobako emabega ate n'amuwaayo n'omwaka ogujja mu maaso okubeera ng'asonyiddwa. Ente, embuzi, endiga ssaako n'eŋŋamiya z'ensolo ezaalagibwa okusalibwa era nga Sheikh Muhammad Nsereko Mujahidu atubuulidde ensolo ezirina okusalibwa bwe zifaanana. Tonoonyaayo ekisolo ekitaliiko bulemu kyonna. Tonoonyaayo kasolo kakovvu kakonzibye n'oga nti kogenda okusala era nga naawe bw'omanyi nti bw'oba ng'oyagala kintu kya bbeeyi era naawe olina kuteekeramu ddala osobole okufuna. Olw'enfuna z'abayisiraamu ezitenkana abayisiraamu bakkirizibwa okwegatta wabula ku nte ssaako n'eŋŋamiya zokka. Minimum omuntu omu asobola okwesalira ente omu yeesalira ente ate era n'aba okutuuka ku bantu 7
ente n'eŋŋamiya musumbuzi n'endiga tebabyegattako obyemalira gwe omu. Ensolo ebeera esaliddwa giyite eya dhuhiya eyawulwamu emirundi 3 okuli ey'okusigala ewaka ey'okulya okugabirako abali mu bwetaavu ssaako n'ab'emikwano. Nyama ya dhuhiya tetugitunda nti obeeko ofunemu oganyulwemu ne ssente, wabula ennyama eyo eweebwayo eri emikwano, eweebwayo eri abeetaavu, awalan abeetaavu bamuhtajin nabo basanyuke. Omuntu agenda okusala ekisolo ekya dhuhiya kimwetaagisa okumala ennaku 10 eza Dhulhijja nga tasalako nviiri yadde enjala. Mu buufu obwo tutuuseeko mu Kisenyi ebimu ku bifo gye batunda embuzi n'endiga wano mu kibuga Kampala era tusanze emirimu gitambula bukwakku. Wabula eno abaguzi beekokkodde ebbeeyi y'embuzi n'endiga okubeera eya waggulu. Kansala nwansobozesezza okusala naye ebbeeyi ya buli kimu nya tuzigula buwanana ziri ku ssente nnyinnyimukko ate nga mbeera enfuna sennonyi bulungi ate nga embuzi ezimu nungi naye nga babazitunda bagamba nti nabo gye babasuubuza baziseera. Bano balaajanya olw'abaguzi okuba ab'omunyoto. Bakasitoma baje banajja bulungi katusuubira odde gye bweyongerako bagenda kujja bakendeddemu ayidde omulundi abantu bakyettanidde obwavu bw'omungi mu duniya era nsoboka okubira gavumenti omulanga engeza ku misolo. Wano Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri waasinzidde n'ayagayiriza abayisiraamu bonna mu ggwanga Idi ennungi. Mu kiwandiiko ky'ataddeko omukono, Ssaabasajja Kabaka yennyamidde olw'ettemu, obutalumirirwa nsi n'obutafaayo ku mbeera enzibu ennyo omuntu wa bulijjo z'ayitamu ensanyi zino, bw'atyo n'asaba Allah okubibamalirawo. N'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Rebecca Alitwala Kadaga sinzidde n'ayagayiriza abayisiraamu bonna mu ggwanga Idi ennungi. Olungi wa Idi el Aduha olujja okutuuka ku lunaku lwe Sande. Nsaba nti Allah atundulire n'ekisa tubeere n'essanyu n'emirembe mu maka gaffe. Mbagaliza olunaku olulungi musibe bulungi. Mu Kibijjamiru ky'abasinga Delta TV Amasukulu. Mukulikeeyo nnyo mu kuwummulamuko Delta TV Amasukulu mu kitundu kyakubiri. Bwe tweyongerayo mu ngeri y'okutumbula omutindo gw'ebyobuyonjo mu bitundu abantu gye bawangaalira, bo ab'ennateete mu Central Zone bakedde kukola bulungi bwansi mwe basaayidde ebisikosiko nga kwotadde n'okugogola emyala egy'enjawulo egisangibwa mu kitundu kyabwe kino. Bano babadde bakulembeddwamu ssentebe waabwe Philip Magambo nga ayambibwako amagye, abasirikale aba LDU nga kwotadde n'abasirikale okuva ku poliisi y'ennateete era nga bano babadde bakulembeddwamu ASP Vincent Mbazira. Kingi Moses abaddeyo katubirabe. Gye buvuddeko ssentebe wa Nateete Central Zone Philip Magambo yatongoza enkola y'akadeeyaako mu kitundu kye kisobozesa abatuuze obutasaasaanya akasasiro buli we basanze olwo omutindo gw'ebyobuyonjo gubukale mu kitundu kino. Mu kwongera okunyweza enkola eno yatongozebwa gye buvuddeko olwaleero ssentebe y'omu ng'ali wamu n'abatuuze be bakedde kugogola myala n'okusaawa ebisika ebibeetoolodde. Abatuuze mu kitundu ky'e Nateete balina okusoomoozebwa kwazi kaabuyonjo okubeera entono ate nga n'ezo eziriwo zajjula dda ng'abakozi b'ebikolobero zibakozesa okwekwekamu n'okuddizaamu emisango. Kugitereka mu toilets naye olw'okuba nti tumaze okukizuula tugenda kukyongeramu amaanyi n'okufeffetta buli kintu kyonna akanyomero konna tubeere nga tukasalira amagezi mu bikwatagana n'enjaga. Munnabyabufuzi Nassolo Junior ategeezezza nga bwe bali abamalirivu okutumbula ebyobuyonjo n'okulwanyisa endwadde kwe kuleeta eddagala n'ebbomba ebinaakozesebwa okufuuyira ebiwuka. Bomba tuzze nazo tetugenda kubaako kiwuka kye tuleka mu zooni eno kubanga twagala abantu abalamu. 2021 njagala nnondebwe abantu abalamu. Yesala Nalweyiso akalaatidde abatuuze okusitukirangamu okwetaba mu bulungi bwansi
kubanga nnyini mufu yakwata awawunya. Naye tugenda fuba batuuze bannange mube bagumu, tugenda kukwasiza wamu ng'abakulembeze tulabe nga tutaasa embeera eno. Kyo egenda beera lutiini, buli kifo we tutuuka nga wabi nnyo tujja kukola tukole n'amaanyi era abantu mwenna mube bagumu. Ssentebe Philip Magambo ensonga y'okuzimba kaabuyonjo agamba nti buvunaanyizibwa bw'ekitongole kya KCCA. Kibi nnyo nti ekitundu kyaffe kye tulimu kaabuyonjo ntono ate tuli mu kitundu kisenyi, so twakwatagana ne KCCA okubeera nga tubasaba batuwe kaabuyonjo zaabwe ziri ku pulaani obulungi era ne batusaba ettaka ne tuteekayo application n'endagaano z'ettaka, so tulina essuubi nti bagenda tuwa toye ziri ku mutindo. Akulira poliisi y'e Nateete Vincent Mbazira agambye nti kino bakikoze kwongera kunyweza nkolagana yaabwe n'abantu ba bulijjo n'abasaba okukwatira wamu ne poliisi mu nsonga z'ebyokweyonja n'ebyokwerinda. Tuvuddeyo okulaba nti nno tugezaako okunyweza enkolagana yaffe ya poliisi, amagye wamu n'omuntu wa bulijjo n'engeri bye tulaba ebigenda mu maaso nti nno obukyafu buleese kolera endwadde eziva ku bukyafu, naffe twenyigiramu okulaba nti abantu baffe babeera nga bali bayonjo, ebintu bayonjo. Nateete kimu ku bitundu eby'enzigotta era ebibeera mu katyabaga singa endwadde eziva ku buligo zibalukawo mu ggwanga. Kiyingi Moses, Deuta TV Amasukulumu. Kulikayo nnyo Kiyingi Moses. Jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Dr. Kasimu Nakibinge Kakungulu akubiriza abakulembeze b'Obuyisiraamu okwenyigira ennyo mu kusoma yirimu gye balina ate oluvannyuma nabo bagisomese abantu be bakulembera. Bino abyogeredde Kibuli mu makaage bw'abadde asisinkanye abakulembeze b'Obuyisiraamu okuva mu disitulikiti za West Buganda ku zino nga kuliko Gomba, Mpigi nga kwotadde ne Butambala. Abakulembeze b'Obuyisiraamu okuva mu disitulikiti eza West Buganda mu Buyisiraamu bawubyeko obululu ekigere ewa jjajja w'Obuyisiraamu Kasimu Nakibinge Kakungulu mu makaage Kibuli. Omulangira asinzidde wano n'abakubiriza okubangulwa mu nsonga ez'enjawulo era bayigirize bye basomye be bakulembera nga kino kyakuyambako okwanguyiriza mu nsonga eziyinza okusoomooza gye bali. Tugende mu maaso n'okuyiga n'okusoma. Tirimu teggwayo, irimu eringa nnyanja. Toyinza kugaa nti ebiri mu nnyanja obimanyi, naye tulina kusigala nga tunoonya irimu, tulina kusigala nga tusoma ate nga irimu gye tufunye ekyo buli kaseera nkyogera teyinza kugasa okujjako ng'okisomesezza. Mbogo era ategeezezza nti bayimaamu bateekeddwa okubaako emirimu egy'enjawulo egy'ekulaakulanya gye beenyigiramu nga kino kyakubayambako okuba n'obuvunaanyizibwa mu bantu be bakulembera. Twerekereze nga Omuganda bw'agamba nti oli eggi kwefiiriza muwula, kubanga waliwo awo enseko z'empulidde nga boogedde ku byente ne mmanya nti oba oli awo zaakutula naye nsaba busabi kimulundi ogujja we tuba tuzifunye tuzikuume tutekewo olugo ente zino zibeere nga tezikutula zibeerawo. Sheikh Ali Bahadi Kakoza nga mmemba w'olukiiko olw'abamashehe wab'oku ntikko akkaatiriza eky'obukulu bw'enju ya Nuhu Mbogo Omulangira Dr. Kasimu Nakibinge mwava okugiwa ekitiibwa kubanga y'entabiro y'Obuyisiraamu mu ggwanga. Bwe tunaabeera nga abantu bawano ewaffe mu Central tutandise okutegeera ekitiibwa ky'ennyumba eno, nkakasa nti Obusiraamu bujja kuddayo ku ntikko yaabwo. Agambye nti kyekiseera okuyigiriza abaana abato ebyafaayo by'Obuyisiraamu nga bano babiyigiriza bannaabwe kyebayambeko okumalawo embeera ey'obutategeera byafaayo bya Buyisiraamu. Haji Musa Kajubi Kalanzi, ssentebe wa disitulikiti za West Buganda, ategeezezza nga bwe batandika eddakaweefube ow'okulwanyisa obwavu mu bayimaamu nga bayita mu kubatandikirawo pulojekiti ez'enjawulo. Twakyusizza tetugamba twagala imaamu ave mu kusabiriza, imaamu abeereko nekyagira ki nekyakola tutuuke ne mu makaage nga gasanyusa. Ababaka ba Paalamenti okubadde Lydia Mirembe omubaka omukyalo ow'e Butambala ssaako ne Saala Temulanda ow'Empigi bategeezezza nti kikulu nnyo eky'abannaddiini okuba nti bakunga abantu be bakulembera naddala ku nsonga ez'enkulaakulana. Bayimaamu balina pulojekiti ez'enjawulo
balina tents, balina obutebe, balina embuzi naye nga tugezeeko okubeera nga tubayambako mu byenkulaakulana. Kirungi nnyo abantu basanga mu ddiini ng'olina message eyawamu gy'obawa. So bano bannaffe abakulembeze baffe bannaddiini kye basinga okutuyambako kwe kukuumira abantu baffe awamu okusobola ffe bakolamu emirimu naddala egy'enkulaakulana. Ssentebe w'abamatwale bonna mu ggwanga Haji Abbas Kasagga ku lw'abassentebe b'amatwale ategeezezza Jjajja Mbuga nti bo bali wansi w'obukulembeze bwa ofiisi ya Supreme Mufti era tebajja kukkiriza muntu yenna azannyira ku nnyumba eno. Mu Kibi Jamiru Kyabasinga, Delta TV, Amasukulu. Buli lwa mukaaga wano ku Delta TV tukutuusaako akatundu kaffe akalambula Uganda mwomanyira ebyobulambuzi ebyenjawulo ebyetoolodde eggwanga Uganda oba oliawo byobadde tomanyi. Kano katutuusibwako munnaffe Kiyingi Moses, wabula bwe tukamaliriza tugenda kuddamu tuwummulemuko, tujja kudda n'ekitundu ekyokusatu. Tovaawo. Olwaleero tubitaddemu engatto ne twolekera amambuka ga Uganda nga tubalaamiriza ebuvanjuba mu ggombolola y'e Kalenga mu disitulikiti y'e Kabongo ng'eno yeewasangibwa Kidepo Valley National Park. Amaaso tugatadde ku kipande ekitwoleka nti tuli mu Kidepo Valley National Park. Kidepo Valley National Park kigambibwa nti ekwata ekifo kya kusatu mu Africa ng'esinga eyitibwa Masai Mara ey'e Kenya. Mu kkuumiro lino musangibwamu ebika by'ensolo ebyenjawulo n'ebinyonyi nga Bashir Hanji, omwogezi w'ekitongole ky'ekkuumiro ly'ebisolo ki Uganda Wildlife Authority bw'annyonnyola. Bw'ogendayo ojja kusangayo ensolo nga empologoma, ojja kusangayo nga enjovu, ojja kusangayo buffaloes. Eno kyabadde kizibu okuzuula ekidiba ky'amazzi ensolo ze ganywa, ekireetawo okwebuuza nti amazzi ze ganywa zigajjawa. Kino kyali kizibu kinene nti tugenda tukola dams, okusima dams z'amazzi. Tulinayo ne tekinologiya ey'embuyaga, okozesa embuyaga okupampinga amazzi okugajjawa mu ttaka. Ensolo zino ebiseera ebimu ziva mu kkuumiro lino ne zirumbagana abatuuze abaliraanye Kidepo, wabula ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsolo ki Uganda Wildlife Authority kyennyamivu kuba n'abamu zibatuusaako obulabe. Okusoomoozebwa okw'amaanyi beebo abayigga ensolo zino ne bazitta, okulwala oluusi ne zifa, naye nga ekitongole kino kiri mu nteekateeka y'okumalawo embeera eno. So ffe omulimu gwaffe omunene nnyo bulanga ensolo tezirwala nga zijjanjabibwa, awatali ensolo nga tutwalayo ezeetaagisa okuzirinda. Tulina abantu abasanga baagala bayingire mu paaka batte ensolo, batwale amasanga g'enjovu. Kidepo Valley National Park ewezaako obunene bwa kilomita 1442 nga gwali mu kibuga Kampala ovuga mayiro wakati w'ebitaano mu 10 okutuuka ku 7 okugenda e Kalamojja. Kidepo kifo kirungi ekinyuma okuwummulizaamu ebirowoozo nga naawe akooye okusika empewo ejjuddemu ebikka ebibi weeyuna ekifo kino. Nga kufulumako ngendeko nsike ku mpewo ezitali za kibuga, tutera okwogera nti empewo ez'ekibuga ziri polluted. Ogati akati kangendeko mu kifo ekirungi. Gwe eyandyetaaze okutuuka mu Kidepo National Park oweebwa gaabuwa okusookera ku ofiisi z'ekitongole ky'ebyebisolo e Kamwokya lwa nsonga nti oyinza okusumbuyibwa okufuna ekyo kye wandyetaaze. Bannayuganda batwala ebyobulambuzi ng'ebyolusaazisaazi, kano akalowoozo kali eri mmwe. Bino okulambula ensi yaffe si ky'abantu bawabweru bokka, naffe tulina ogirambula tugimanye. Bayirawo tekiba si kituufu, leka njogere nti kiswaza mu butuufu okubeera ng'otudde wano omuntu ava ebungereza ng'akusinga okumanya ensi yo. Omulambuzi oweebwa amagezi obutatambuza bigere ng'oli mu kkuumiro ly'ebisolo kuba oyinza okuba nga weegabudde eri ensolo enkambwe. Ebyensula ku Kidepo gyebiri, wabula enzimba y'ebisulo by'eno ya nnono
weewaawo bikyali bitono naye bali mu kubyongerako. Lindirira mu kitundu ekyokubiri mw'onoolabira ebika by'ebinyonyi eby'enjawulo n'ekika ky'enkima ky'obadde tolabangako. Lambula Uganda, nange Kiyingi Moses wano ku Deuta TV tukole. Ekitundu tuyingidde ekyokusatu era kankitandike n'abazadde b'omu bitundu by'enjumaga ekisangibwa mu ggombolola ey'Ebukakata mu disitulikiti ey'e Masaka abafunye akamwenyu ku matama oluvannyuma lw'omubaka omukyala ow'e Masaka Babirye Kabanda ng'ayita mu kibiina kye eky'Ababirye Foundation Development okudduukirira essomero lya Dembe Primary School lino nno nga lisangibwa Bukakata n'ebizimbe ebibalirirwamu ensimbi eziwerera ddala obukadde bwa siringi za Uganda 10. Abaana ab'omu kitundu kino badde batambula engendo mpanvu zino nga ziweza mayiro 7 okusobola okutuuka ku masomero gye basomera, nga kino kibadde kisobola okuwa omwaganya abamenyi b'amateeka naddala abo ababasaddaaka okubasaddaaka. Bw'abadde atema evunike ku ssomero lino, Kabanda asabye abazadde okuwa abaana ebyetaago okuli emmere nga kw'otadde n'okubagulira engatto. Abazadde nabo tusobodde okwogerako nabo ne batubuulira obuzibu bwe badde basanga ng'abaana bagenda ku masomero. Katubirabe. Nze ekindeese wano olwaleero bwe kubakwasa essomero lyammwe, essomero lyaffe Dembe Primary School. Banaye nga mwatuuse mu ssomero litojja kikiriza nti mulimu abaana 200. Bambi batula wansi, mulaba omusajja ateteŋŋanya waakiri abaana baleme kuttibwa nga bagenda ku ssomero. Ssentebe abadde atulaga ekiwandiiko wano n'anatunamu omukisa n'akyogerako nti basudde nti beetaagayo abaana abalala. Nagamba abaana b'ennyuma nga tetwali kyankwasa nnaku ngakumanya nti abaana batambula mayiro 6 ne bagenda erugula okusoma. Kati nabuuza bano ab'emyaka 2, ab'emyaka 3, ab'emyaka 4 basobola okutambula olugendo mayiro 6. Mpulira essanyu ly'amaanyi nnyo nga tufunye essomero ku Njumaga, kubanga abaana abange mbadde mbazuukuse essaawa 11 zennyini ne batandika bategeka okugenda ekasaala ne bayita eruvule. Okuva wano okutuuka ekasaala mayiro zirabika 7 n'ekitundu. Kati ekizibu kye tubadde tusanga amakubo agaffe gansaka. Abantu b'ekitundu kino badde balina entiisa y'amaanyi nga batya n'abaana baabwe okutambula okugenda okusoma. Abaana badde batandika okusoma nga bali myaka 7-8 ate nga batambula mayiro mpanvu okutuuka eruvule. Kale twebaza omubaka Babirye Kabanda olwakino kyataddeko ku kitundu kino. Tofali yatadde ku byenjigiriza mu Uganda tuli mwebaliza n'omutima ogwo omuzadde gwalina eri eggwanga lyaffe lino Uganda. Webale nnyo omubaka olw'okutaasa amabujja agabadde gatindiga engendo empanvu. Bwe tweyongerayo abawala okuva mu buvanjuba bw'eggwanga ensangi zino bettanidde nnyo okugenda mu mawanga aga Buwarabu okwefunira ku nsimbi okusobola okubeezaawo ab'eŋŋanda zaabwe. Bano batubuulidde nti embeera embi gye bayitamu mu kitundu kyabwe eyo nga balemereddwa okusoma yeebawaliriza okwabulira eggwanga. Tuwayizaamu ne mwana muwala ng'ayitibwa Deborah Agwanga ng'ono tumusanze kwemu ku kampuni ezitwala abantu ebweru ng'eri kitintale eya Trustini n'atubuulira ekimuwaliriza okwabulira Uganda agenda anoonye ku nsimbi. Ebitundu by'obuvanjuba bw'eggwanga bye bimu ku bisingamu abaana ab'obuwala abawanduka mu masomero n'okufuna embuto nga bakyali bato ekibaviirako okubeera mu bulamu obuzibu.
Omuwala Deborah Agwanga gwe tusanze kwemu ku kampuni ezitwala abawala emitala w'amayanja ekitintale abadde yeetegekera kugenda kukola mirimu gy'awaka era n'atulombojjedde ennaku gy'ayiseemu ng'akyali mu kyalo Esserere. For sure, where we come from, I bear a witness. Life has been so hard. It has not been easy. Our parents are there. We need education. They cannot even educate us just because. Ono ngaweze egy'obukulu 25 era ng'alina omwana omwagamba embeera gye yayitamu ye yamuviirako n'okuzaala nga tannayagala. In Eastern region, most of the girls at the age of 16, below the age of 16 there, they are getting pregnant just because of the poverty in their families. They suffer, there is no education, and some parents force them to go for early marriages. Ono si ye yekka, waliwo ne banna abalala abatasobodde kulabikira ku kamera zaffe nga nabo embeera y'okuva mu masomero nga bato olw'ebbula ly'ensimbi bye bibawaliriza okugenda ku kyeyo. Anna Maria Oititi omu ku bakulira kampuni ya Trustini esangibwa ekitintale etwala abavubuka ebweru amakanda yasalawo okugasimba ku kutwala abaana abava mu buvanjuba bw'eggwanga olw'embeera gye bayitamu. Ono era ategeezezza nga bwe basalawo n'okunoonya abawala abava mu famire ezirimu abazadde abalina akawuka akaleeta mukenenya babatwale emitala w'amayanja okusobola okubalabirira. Tugeze ne tu visitinga families n'abana balina akawuka ka siriimu. Ne tutwalayo omwana omu mu famire eyo n'agenda n'akula kati embeera ekyuse kubanga asobozezza okukola ki okuzimbira mama we ennyumba obulamu bukyuse. Ababaka ba Paalamenti Oititi abasabye basomesa abavubuka abaagala okugenda okukolera mu mawanga g'Abawalabu amakubo amatuufu ssaako amakampuni agali mu mateeka babawonya abafere. Tukwatagane wamu ne kampani zino eza regisitaringa. Tusomesa abantu, tusomesa abazadde, tusomesa abawala, tukwatagane lumu kubanga ebintu bigenda mu social media. Wabula abawala bano basiimye gavumenti. Kati nebaza nnyo ngenda wabweru okukola. I want to thank God for the government of Uganda for allowing us to go and work abroad. Abawala abasoba mu 40 be bagenze mu ggwanga lya Saudi Arabia enkya ya leero okukola emirimu egy'awaka. Kalungi Betty, Delta TV Amasukulumu. Ate mu byemizannyo Lieutenant General Wilson Mbadi amyuka omuduumizi w'amagye mu ggwanga akuutidde abajaasi ba UPDF abasiibuddwa okwetaba mu mpaka ez'amagye mu ggwanga erya Kenya okukuuma empisa ssaako okuweesa eggwanga lyabwe ekitiibwa nga bawangula emidaali egy'enjawulo. Bino Lieutenant General Mbadi abyogeredde ku kitebe ky'amagye bw'abadde asiibula abajaasi bano. Ekibinja ky'abajasi b'eggye ly'eggwanga 10 nga kuliko abazannyi 45 basimbudde okwolekera eggwanga lya Kenya okwetaba mu mizannyo gy'amagye. Ku mukolo ogubadde ku kitebe ky'amagye Mbuya amyuka omuduumizi w'amagye Lieutenant General Wilson Mbadi akuutidde bannamagye okukolesa empisa nga bwe bazze bakola mu mizannyo egy'enjawulo okuweesa eggwanga ekitiibwa. Culture and professional values. Kuna namna wanaendesha maneno yao, please follow that. Sio unafika kule alafu nasema sisi Uganda tunafanya hivi. Bw'abadde asibula ekibinja kino Lieutenant General Mbadi ategeezezza nga bwe balina essuubi mu bazannyi bano okuwangula emidaala egy'enjawulo nga bwe bazze bakola. Wadde wabaddewo okusomozebwa ddala mu nkambi abazannyi gye babadde batendekebwa, Mbadi abagumiza nga bajja okutunula mu buzibu buno babunogera eddagala gye bujja. Ono agamba nti mu kaseera kano amagye agava mu mawanga g'obuvanjuba bwa Afrika gatambulira wamu mu buli mbeera ekyongedde okuleetawo emirembe n'okukolaganira awamu. So you can see that in the defense cooperation, for us we are far ahead. And
these other areas, departments will have to really split to get to where we are. So this is just one of those as part of the protocols of the East African community. Guno muwundi gwa 12 ng'empaka z'amagye agava mu buvanjuba bwa Afrika zitegekebwa okuva mu mwaka 2005 bwe zaatandika. Kano John Mark Semanda akulembeddemu ekibinja ekisibuddwa ategeeza nga beetegese ekimala okuwangulira eggwanga emidaali egy'enjawulo e Nairobi. Tusuubira okubeera nti ekintu kigenda kutambula bulungi kubanga twetegese bulungi ebbanga litumaze nga tuli presidential training Namboole. Ono atunyonyodde ekibinja ky'abajasi kyakulembeddemu ebikikwatako n'emizannyo egigenda okuzannyibwa mu Kenya. Tulina ettiimu ez'abawala, ettiimu eya volleyball yeyokka ettiimu ey'abawala erimu nga ogw'omuzannyo gw'abawala bokka volleyball, ne tubeera n'ettiimu endala ey'abaddusi. Empaka zino zitandika lunaku lwa nkya nga amawanga mukaaga guli Rwanda, South Sudan, Uganda, Kenya, Burundi sako Tanzania be bagenda okuzeetabamu. Joseph Muyingo, Dauta TV, Amasukulu. Webale nnyo Joseph Muyingo. Bwe tweyongerayo newankubadde kalenda y'ekibiina ekifuga omuzannyo gwa pool yayimirira olw'endooliito z'obukulembeze mu kibiina kino bo abaddukanya empaka za Masters Pool mu Kampala bakyagendera ddala mu maaso. Okusinziira kwakulira empaka zino Ronald Kamya agamba nti tebasobola kuyimiriza bitone by'abazannyi kwe kusalawo ne babateerawo empaka zino ezeetabiddwamu abazannyi abamanya. Ono era ategeezezza nti n'omutindo tegubadde waggulu lw'abazannyi bano okuba nti babadde bawumudde ebbanga panvu. Nkwebaza okuba nga otambudde naffe okuva gye tutandikidde amasukulumu gaffe ku ssaawa 3 zennyini ez'ekiro ky'olunaku olwaleero. Mbadde Kalungi Betty ne munnange Lukyams Isaac ku lw'abannaffe abategeera olulimi olw'obubonero. Tugenda kulekerayo omukisa gw'omukono gwo ne Reverend Festo Kalungi. Tukwagaliza ekiro ekirungi. Musule bulungi Ssaabasajja Kabaka wangaala.